bisanje bizze biyitako tubadde ffenna wano nga tuli mu kampu tumanyi obulungi tetwasenguka eyo kampu twavaayo ffenna ne twegatta kolonaleko bakaluba mukasa ffenna twavaayo mututukira nti bonna bemulaba wano Alhaji Ssegayi n'abalala twajjanga wano nga tutambulira wamu naye mukkirize tetujja bannyonnyola bingi byatujjayo naye zimu ku nsonga ezatujjayo entonotono yali omuntu omu Reverend Peter Bakaluba Mukasa bwetwatumulira nitusa ku mizaani nze nenzijukira ekisanja Reverend Peter Bakaluba kye yali MP wano nga tewaliyo katale konna kaali mu mukono wano nga kalimu abantu abakakoleramu akatafuna ku ssente za Peter Bakaluba Mukasa sitanga mukiraba walala akatale k'omu kiko kali emukono kalimu ebiyumba ebyenjawulo nga mulaba kirasi ezeezo biwerako ye Reverend Peter Bakaluba Mukasa we yali MP mu kisanja kye ekyasooka yakwata omusaala gwe ogwasooka n'akwatirako ssente eza development fund eziweebwa ababaka ba palamenti mu palamenti n'azikwata n'azigabira obutale nga buli kiyumba akiwa ssente zaakyo eky'emiliyoni 3 eky'emiliyoni 2 twatula ne Reverend n'akisuubiza nti alaba waliwo okukakkana kw'abakyala abakola mu butale abantu abalina bu bizinesi obutonotono waliwo obwetaavu obubakwatirako ne ŋŋamba nti oba oli awo bwe tunaaba tugassa amaanyi agaffe n'agage ne tumuza mu palamenti embeera eyo eyinza okuddamu epangule tuli wano olwa mission tuli wano olwa mission ya muntu wa wansi abantu abamu bajja bagamba nti bafiirira omuntu wa wansi naye tuli wano olwa mission ya muntu wa wansi okumwogerera n'okumusaamu ssente ebyaddala ekyo twakirabako mu kulembeza bwa Reverend n'olwensonga eyo ezimu ku nsonga ezirese Reverend zezamatiza mu mabire kwekumpa pulaani engeri gyagenda okumala kujja ku mukono yatugamba nti jaamu kyekimu ku kizibu ekinene ekyavuwaza bannamukono kubanga buli munnamukono lwabeera ng'atuuka ku mulimu ku ssaawa 5 eyandibadde atuuka ku 2 olwa jaamu alina kinene kyaba afiiriddwa ku mulimu gwe abantu bangi abakolerawo bakampani babagobye olw'okuba nti bava mu jaamu n'olwensonga eyo Reverend bwe natuula naye n'andaga engeri gyagenda okukolamu n'atulaga engeri gyalwanyeemu okubeera ng'asayininga amakubo ago gemulaba agakolansi tewali kkubo likolebwa wabula lyonna erikolebwa liriko omukono gwa Reverend Peter Bakaluba Mukasa waliwo kkubo lino eriyita wano nga kakasa lino lyamaze okusayiningibwa ebundimanyi Reverend Peter Bakaluba Mukasa lisuubiziddwa ebbanga ddene n'essaawa yonna ekkubo lino eriva wali ku university okuyita mpaka ku Jokers essaawa yonna batandika oddikola olwo Reverend Peter Bakaluba Mukasa ekkubo liri mulaba erya Gayanza Road muliraba mulabi nga litambula naye yafuba ennyo okukamala ne mukazi ati mwebiri mu asati mwebiri yali Reverend Peter Bakaluba Mukasa be bakulawo ekkubo erya Gayanza Road nze siyinza kufiirwa omusajja yalinga olwo siyinza mufiirwa ebyaddala nze oli mwannyinaze tukoze naye ebbanga nkizikiriza nti alinako byakoze naye okusinziira ku ggolo ya mukono gye tulina mukkirize twegattire wamu mu mukwano omungi oba tolina mukwano gyali tulondera Reverend Peter Bakaluba Mukasa tujja kutuuka mbakakasa tujja kutuuka ekyokubiri mu abantu benantabulirwa nkimanyi ekiri wano erwammwe mukimanyi naye yonna gyetuyita mu mukono Central Division ebukeerere ennyerege yonna abantu bamaliyidde ku luno tugenda kwegattira wamu ebyobubonero tujja kulaba ye tugenda kulonda Ntebe tusobole okubeera ng'ekitundu luno tulonda lwa kitundu kyaffe n'enzanyo n'eranzeege tujja kugumiikiriza tugenda kuwa oluyimba lw'eggwanga. Nze njagala kwebaza abantu bennantabuulirirwa olw'okutwaniriza obulungi bwe muti mwebala obuwagizi obwo era tusaba temujjanga okwo tuli ready okubaweereza nga bwe kyetaagisa ku lwa bulungi bw'ekibitundu byaffe ate n'olw'okugenda mu maaso tusaba obuwagizi bwammwe bennyabo ne basebo tujja kuyimirira naawe ebbanga lyonna mwebale nnyo mwebalire ddala bwe mutuuka mu kaseera waggulu ng'omaliriza Kyagulanyi awasigadde tubasaba mulowooze mwetegerere
tuve ku bigambo biri ebya gundi yatugambye. Gundi akola nnyo, gundi ayogera nnyo, wano waava naye ate Mekka ye ebingi ebibadde wano bye tusisinkanye omutuufu nga bikwasa ensonyi.